Obwetaavu bwayo ate businga kubeera mu special interest group, era ffena tukimanyi okusinziira kulangira kwa Kabuuze kate eŋŋumi ennyoke wakati wa poliisi ne bannakisinde kya People Power. Poliisi bw'eyingiridde olukiiko lwabwe lwe baali batuuzizza ku wooteeri emu mu kibuga Masaka. The brigade commander They are is the ones there. who determine So whether now I what should you talk do? to the press or not. No, the Talk to brigade press or how not. is the brigade commander? Let me ask one person. Yes. Let me Yes. ask Let one me person. ask. But don't speak as though we are not concerned. Brigade commander is concerned. Yes, about my Those are the security. Brigade commander is concerned about this About matter. the Talk press, about the RPC, press. talk about What are you DPC. saying? What are you saying? Are you not Samuel Walter Lubega Mukaaku amyuka akulira akakiiko k'ebyokulonda mu kisinde kya People Power yabadde akulembedde banne, wabula nga badde baakatandika, kabangali ya poliisi ebadde ekubyeko abasirikale abakakkanya obujagalalo n'eyingira mu kifo kino. No, you don't. So you wake up, you wake up, wake up and we move. I'm requesting you kindly, I'm respecting you people. Wake up, wake up and we move. My brother, my brother, respect me the way how I, the way how I've respected you people. Respect me the way I've respected you people. Andrew Alubeya nga yaduumira ebikwekweto ebikolebwa mu kitundu kya Greater Masaka awadde ebiragiro ebiyimiriza olukiiko luno, kyokka ne basigala nga bagenda mu maaso, ekimujja mu mbeera n'alagira abasirikale be okwebulungulula bano, wabula nabo bavudde mu mbeera ne batandika okuwanyisiganya ebisongovu. My boss, I know you, you know me, but I'm requesting you kindly assist him. Just Let's give us move. 10 minutes. Let's move. What you have talked is enough. Let's move. Where should I address it from? My brother. And under what conditions? Now I'm saying. Bakiti eri bakuba enkuŋŋaana, temubakwata. I'm only asking Kiti akuba enkuŋŋaana Luganda Kasola akuba enkuŋŋaana kyere. Kiti ali eri akuba enkuŋŋaana kyere, ate byakumalako emirimu tubikoye naffe. Wano Samuel Walter Lubega Mukaaku ayambalidde Alubeya ng'amubuuza ekisazisaamu olukiiko lwabwe ate nga badde bagoberedde ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu, wabula n'Alubeya n'amwanukula. I don't know. That one I don't know. Am I not a Ugandan? You are Ugandan. I'm also Am I not Ugandan. supposed to address the press as Now, a leader? my brother, we should not As a follow. leader is there. The brigade They commander are is the there. ones who determine So whether now I should what you talk do? to the press or not. No, the Talk to the brigade press or How is not. the brigade commander Let me concerned ask about one person. Yes. Let me Yes. ask Let one me person. ask. But don't speak as though we are not concerned. Brigade commander is concerned. Yes, about my Those are the security. Brigade commander is concerned about this About matter. the Talk press, about the RPC, press. talk about DPC. Bannakisinde ababadde mu lukiiko luno bavumiridde ekikolwa kino ne bategeeza nti bo aba NRM bagenda mu maaso n'okukuba enkuŋŋaana kyere awatali abakuba ku mukono, ne bawera nga bwe batagenda kugondera mateeka singa tewabeerawo bwenkanya. Abaddemu okujooga nze ndiwo. Lwaki tunyigirizibwa okutuuka ku mbeera bweti? Fe aba opposition ffekka abakwatibwa korona, nga nekabangaliza polisi ziizi batulaba 12 awali. Tubikooye bino, tukoye tunyigiriza basaddemu omujooga. N'abamawulire nga amateeka bwe galagira nga tugagoberera bulungi. Bw'ogenda eyo mu byalo, ab'NRM bakuba enkuŋŋaana nga ziriko yiika nnyo ez'abantu, tebalina masiki, tewali social distancing. Tugezezzaako okugobera amateeka gano agateekebwawo ekitongole ky'ebyobulamu WHO, nga tubeera ne masiki, tuteekawo social distancing oba gye tuyita campaign tonsemberera, naye byonna poliisi ebiganye. Segayi Sadaati yakusakidde emboozi eno ku lwa Top TV agokya.